look forward to coming back sometime. Katikkiro Charles Peter Mayiga mu nsisinkano eno mu ggwanga lya Eswatini gy'asisinkanidde Minisita wa Eswatini ow'ebyenfuna n'okuteekerateekera eggwanga Honorable Tambo Jina, bano okusingira ddala bawayizza mu nkolagana n'engeri y'okunyweza obwakabaka bwabwe bwombi. Katikkiro ayogedde ekigendererwa ky'obugenyi bwaliko omuli okulaba abantu ba Kabaka abali Eswatini wamu n'okutongoza olukiiko ttabamiruka olugatta abantu ba Kabaka abali mawanga ag'enjawulo agali mu maserengeta ga Africa. Uganda yo yensi eyetongoddeira eyo ekuva pulezidenti eyenjawulo gye tulina, naye tulina ebintu bingi bye tufaananya mu nnono ne mu nnimi, ennimi nnyingi ezeeno mu maserengeta bw'owulira ekigambo ng'enjovu bano baba bakyogera ogamba nti boogedde kya Luganda. N'olwekyo tujja kwongera okukolagana n'obwakabaka bw'Eswatini. Katikkiro asuubizza enkolagana n'obwakabaka bwa Eswatini mu nsonga z'ennono n'enkulaakulana naddala mu byenjigiriza, ebyobulamu n'ebyenfuna okulaba nga bakyusa embeera z'abantu. Era tulowooza nti ku nsonga z'ennono tulina bingi bye tufaananya, naye n'ensonga z'enkulaakulana ba si bangi, olowooza bali akakadde kamu n'emitwalo ng'abiri we watyo bwe bungi bw'obwakabaka buno bwaba Eswatini, naye beerwanako era enkulaakulana erabibwako weeyi. Naffe mu bwakabaka mu mbeera zaffe nga bwe zifaanana tuweerwanako mu byenjigiriza, mu byobulamu, mu byenfuna eby'abantu, kale tusobola okunyweza enkolagana ne tutumbula enteekateeka zaffe ze tulina ez'obwakabaka. Mu kiseera kino Katikkiro kye yakyalidde mu King Muswati ow'okusatu abeera mu lusirika era talabika mu bantu, era emirimu gikolebwa Ssaabaminisita eyasangiddwe Botswana ku mirimu gy'eggwanga. Ekiseera kino kye twajjiddemu Kabaka waona abeera mu lusirika era talabikako n'akamu kumala emyezi ng'esatu okuva mu mwezi ogw'okumi n'ogumu okutuuka kumpi mu ntandikwa y'omwezi ogw'okubiri, talabika mu bantu, talabibwa muntu, era emirimu gikolebwa Ssaabaminisita naye ate kati yadaayo okugenda mu ze Botswana okukola emirimu gy'eggwanga. N'olwekyo tetumulabye naye olulala lwe twali wamutwamu era tusuubira nti tunadda wano tujja kujja mu budde nga alabika eri abantu be. Yeebazizza omubaka wa Ssaabasajja Kabaka mu Eswatini Oweekitiibwa Paul Mulindwa n'omubaka wa Uganda Right Honorable Consul Tobias Kamugisha olw'okukola enteekateeka okusisinkana abantu ba Kabaka n'abakungu ba gavumenti ya King Muswati ow'okusatu. Nga tuwaniriziddwa bulungi era njagala nnyo okwebaza omubaka wa Ssaabasajja Kabaka wa Oweekitiibwa Paul Mulindwa n'omubaka waffe wa Uganda Right Honorable Consul Kamugisha olw'ennyaniriza ennungi okutulabirira n'enteekateeka eyatusobozesezza okulaba abantu ba Kabaka naye n'okulaba bano abakungu ba gavumenti ya Kabaka Muswati. Ensisinkano eno ebadde ku Hilton Garden Inn mu kibuga ekikulu eky'Mbabane.